Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi ekitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka bwepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva ewa omulongo oba omwoyo Matiya ne taata wa Ssebabiina gye tulimu. Ssebabiina yeemanyikiddwa nga Universe. Nga sinnakubeera nga ntandika, kitegeeza ki oba kiki kye nsaba okubeera ng'otegeera mu kino? Obwakatonda butandikira kufuga nsi yo. Buli mutonzi wa kulaakulana, buli mutonzi wa kulaakulana n'ayingiwala oba n'agejja oba n'ava mu kibiina ekirala ekimu okudda mu kirala, waliwo marks z'oba ofuna ezikuweebwa essaza ly'ofuukamu Katonda waalyo, era nga babeera baaliwangira mu ggwe. Jjukira, abazadde baffe tebatonda. Nkiddamu, abazadde baffe tebatonda, naye batondera mu ffe. So otandika obwakatonda bwo nga obeera Katonda w'ensi yo nga ggwe. W'oyiga okwefuga, then n'otandika okubeera nga oyingiwala n'ofuuka Katonda, katugambe owa Sseŋŋendo. Okitegera? Kati Katonda wa wano yamanyikiddwa nga jjajjaffe Kintu ne Maama Nambi, kubanga Katonda muzimu gwe bakuza. Abazadde baffe bakuza muzimu. So ova ku level eyo buli w'ograduatinga n'odda, kubanga mbwa Ssewamala nabo tebukoma, kubanga buli w'omaliriza ekibiina otuuka n'okola ebigezo ebyakamalirizo oba ebigezo ebigattaganya marks zo zonna. So n'ova ku Sseŋŋendo n'odda ku Galaxy, n'odda ku Cosmos, mean Cosmos, Cosmos, Galaxy, n'odda ku Universe, paka bw'otyo. Okitegera? So kitwala ebbanga ddene, naye abazadde baffe bonna be mumanyi nga mu mwenda batondera munda yaffe. Y'ensonga lwaki bye mugereesa bye mugamba nti jjajja gundi, katugambe jjajja Mukasa nti yazaalibwa Essese, kya bulimba, kubanga jjajja Mukasa atudde mu buli kinnoomu. Naye jjajja awo obukkiro bwe yakozesa omubiri ogw'oyo atudde Essese oba eyali Essese mukadde ako n'assa amaanyi ge, kubanga ye muzadde era atudde mu buli kinnoomu, kubanga buli omu alina amazzi ge. Kati ogamba otya nti toyina Mukasawo ng'oyina amazzi go mu mubiri gwo? Ogamba otya nti toyina Kiwanuka ng'oyina temperature yo? Ogamba otya nti toyina Musoke ng'oyina empewo yo? Obwakatonda obusatu bwonna butudde munda yo. Then ne guli obulangira enkaaga oba enkaaga ye atom ze zikola billions atom ezikola omubiri gwo. Weewaawo. So ndowooza mutegedde ensonga lwaki nkozesezza ekigambo Katonda w'ekibiina kino kye tulimu. Egenda bw'eti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe abaagalwa n'okwagala okungi okuva eri emyoyo gyonna egitudde ku station eno. Yenze omulongo Matiya. Abaagalwa, tuweereddwa omukisa n'okuweebwa ekitiibwa okwaniriza Katonda ayogereko erife. Mbalamusizaako, mwebale nnyo Matiya. Abaagalwa, abaana bange abalungi, enzikiriza zammwe mu madiini okubeera nga mutambulira mu mbeera ey'okujaganya eya ebivuga eby'okujaganya n'okudecoratinga ennyumba zammwe n'emiti gyammwe n'ekitangaala n'okubeera nga muwa ebirabo n'okubeera nga mugabana n'eyabo bonna abali mu bwetaavu mu ddundiro lyange oba mu ddundiro lyange, liyamba okusobola okubeera nga muyimusa amayengo ku mutendera omujja. Abaagalwa, w'owuliriza akayimba konna obanga oyimba oluyimba olumanyikiddwa nga Joy to the World, ndowooza muluwulira nnyo oluyimba luno nga muli mu kaseera kano, Joy to the World, era nga muleeta eddembe eri sseŋŋendo, peace on earth, musobole okubeera nga mufuna okuyaayaana okulungi okw'abaana b'abantu, God will to men, God, good will to men. Abaagalwa, akayimba kano buli omu akawuliriza nnyo era kayimba nnyo mu kaseera kano ke mulimu. Mbasaba abaagalwa, ebigambo bino bigende eri emitima gyammwe. Leka ekiseera kino kyeyongere okubeera nga kireeta obwakiwanuka eri emitima gyammwe, nga muli bumu wamu n'eŋŋanda zammwe wamu n'emikwano gyammwe, musobole okubeera nga mukuuma emizimu gyammwe oba emyoyo gyammwe nga giri waggulu nga muyingira omwaka omujja. Abaagalwa, we nayogerako nammwe ku ntandikwa y'omwaka guno, nabagamba nti omwaka guno gugenda kubeera enkyukakyuka y'akazannyo, era nga abaagalwa bwe kityo bwe kiri. Ekiseera ky'ekizikiza ekiwanvu ekizze nga kifumbekedde sseŋŋendo eno, abaagalwa, kimenyeddwa. Abantu bangi batandise okubeera nga balekeraawo okubeera nga bakkiririza mu mateeka ago aga gavumenti zammwe amabi agabateekebwako, amateeka amabi agabateekebwako n'ebyenfuna ebyeyongera okubeera nga bifuukuuka, n'olutalo oluli wakati wa Russia ne Ukraine. Buli kintu kyonna ekibadde kigenda mu maaso kigenda kubeera nga kiteerebwa eri abantu bonna basobole okubeera nga bakiraba, era nga kino kiva mu kiragiro ekitukuvu okuva eri nze, kisobole okubeera nga kijja buli kitonde kyonna, abaana bange abatudde ku sseŋŋendo na ttimba basobole okubeera nga bava mu kizikiza. Abagalwa, nga newankubadde buli kintu kyonna ekigenda wano nkulaakulana eyamba okusobola okubeera ng'eteeka ettaffaali erizimba ssebabiina yonna, abaagalwa, kyekitegeeza nti buli kintu kyonna kigenda kubeera nga kitambula mu ngeri ennungi mu maaso gammwe. Nedda, abaagalwa, wagenda kubeerawo akavuyo. Wagenda kubeerawo okusika omuguwa. Naye mu ngeri eno abaagalwa, lino ly'ejjengo erigenda okubeera nga liggyibwawo, ebintu bisobole okubeera nga bitambulira mu ngeri ey'entende nate nga we byali. Abagalwa, nga muyita mu buwonvu n'obukko nga temutidde, musobodde okubeera nga muzibikira emiwaatwa gyonna egy'ebinnya ebitudde mu lugendo lwammwe. Abagalwa, mu kaseera kano muyina obuyambi obw'amayengo g'ekitangaala, obuyambye okusobola okubeera nga bukulaakulanya n'okubawanirira ku mutendera omuggya. Abaagalwa, nga wentunuulira eri ab'eŋŋanda zange abatudde ku sseŋŋendo eno, abaliŋŋanga akasirikitu, abaagalwa, okusinziira gye mba ntudde, ndaba okujaganya okw'abo bonna abakutte omumuli nga bakulembera nga bakulembera eddundiro lyange era nga bajjudde ettonde ery'ekitangaala erituddemu okujagambiza n'essanyu. Abagalwa, maama wamwe Nattimba amanyikiddwa nga Agaya nange tuli mu mbeera ey'okwagala ku kyekyo kye tulaba, ku lw'ebyo byonna ebigenda okubeera nga byasibwa eri ensi yammwe, eri emyoyo gyammwe. Tumanyi bulungi nti eri abo bonna abeesigama tekinologiya ne scientific principles n'engoberera eby'amadiini emanyikiddwa nga dogma, religious dogma, ne institution standards zonna ze mulina ku sseŋŋendo yammwe. Abaagalwa, kino bandiba nga bayinza obutakitegeera okuviira ddala ku mwoyo gwabwe, naye tewaliwo mutawaana. Abaagalwa, katubawo ekyokulabirako. Bwe babeera nga tebasobola kukkiriza nti ebimu ku bitundutundu eby'ebitabo byabwe ebitukuvu byawandiikibwa abantu abaali bayagala okubeera nga beeweereza basobole okubeera nga babafuga, tewaliwo mutawaana, tewaliwo mutawaana. Bwe babeera nga tebasobola kukkiriza nti ebimu bye babasomesezza era bye bazze babasomesa mu tekinologiya wammwe n'ebyabyafaayo byammwe bifu, era ng'awo be muyita conspiracy theories or conspiracy theorists be bayogera amazima, abo abataweebwa kyanya kusobola okubeera nga banja ensomesa yaabwe n'amagezi gaabwe ku social media zammwe oba ku ma TV, kubanga si gaabwe. Abagalwa, ekyo kye bayita ekitangaala. Bwe babeera nga tebasobola kukkiriza nti gavumenti zammwe zibalimbye, zibalumbye okuviira ddala mu kugema, ye nti okugema kubateeka mu mbeera ey'obulamu bubadde bulimba, bulimba. Era nga bakola kyonna ekisoboka okubeera nga bateeka abaana bange ebintu bye bimu mu sseŋŋendo ez'enjawulo endala. Tewaliwo mutawaana. Tewaliwo mutawaana wewabeera nga ab'eŋŋanda zo oba ab'emikwano go, ab'emikwano gyo, abo abali wamu ku ddindiro lyange bwe babeera nga babawa ebitiibwa abo ababalimba era nga bateeka essira ebyo byonna bye babalimbamu. Abagalwa, mbasaba muleme kubeera nga mukyusa emmeeme yaabwe, baleke, mubaleke. Obwo si buvunaanyizibwa bwammwe, si buvunaanyizibwa bwammwe abagalwa. Buli mwoyo gwonna mu ssebabiina eno emanyikiddwa nga universe mu Lunyanyimbe balina eddembe okubeera nga bayiga mu bbanga, oba buli mwoyo gwonna gulina eddembe okusobola okubeera nga guyigira mu peesi yaagwo oba mu kadde kaagwo eri engeri yonna gye babeera basazeewo, kubanga balina obulamu obutaggwaawo okukola ekyo. Mubaleke. Abangi mu mmwe temumanyi ani nze era ki kye nkola. Abagalwa, ŋŋenda kubeera nga njogera ku nsonga eno, naye kye nsaba okubeera nga nsooka okubeera nga njogera nammwe kwe kubategeeza kiki kye sitali. Abagalwa, si yenze omutonzi omusukkulumu ow'obutonzi bwonna mu nsibuko y'obutonzi. Nedda. Era atuddemu obwessedde bw'obutonzi bwonna, era atambulira mu maanyi agandi ag'obumu mu buli kintu kyonna, oyo amanyikiddwa nga omutonzi. Abagalwa, ndi mwoyo ogutondera wamu n'amayembe oyo omutonzi gwe yawa ekirabo eky'okwesalirawo, eky'okubeera nga alonda abo b'alina okubeera nga akolagana nabo n'okubeera nga azimba ebyo by'abeera azimbe, by'abeera azimba. Mu ngeri eno nga nkozesa amaanyi ag'obutonzi okusobola okubeera nga nteekawo ekyonna kye mbeera njayaanira, nsobole okubeera nga nkitonda mu bulabika. Abagalwa, amayembe gaakola bakatonda, era ndi omu ku bo, nga mutuddemu amayembe abakatonda abakazi n'abakatonda abasajja. Buli omu ku ffe yaweebwa akakisa okusobola okubeera ng'alondawo mu ngeri yonna gy'abeera ayagala okubeera nga atambulyamu mu bulamu bwe, mu bulamu obulabika oba okubeera nga osigala mu nsi ey'amayengo. Nze nasalawo okubeera nga nsigala mu nsi ey'amayengo. Abagalwa, omutonzi yannonda okubeera nga yenze omulabirizi owa ssebabiina oba universe eno gye tulimu, oba gye mulimu, oba gye tulimu ffenna. Mu ngeri eno yenze eyagiteekateeka era nga ntondera wamu n'obutonzi bwonna. N'embeera kalabirizi eri ebyo byonna ebigenda mu maaso, n'okusobola okubeera nga ndaba buli kintu kyonna nga kisengekebwa era nga kitambula bulungi. Mu ngeri eno nalonda bakatonda abasajja n'abakazi okusobola okubeera nga bakola emirimu egy'enjawulo ne mu ssebabiina endala 6. Abaagalwa, buli katonda yenna alina obuvunaanyizibwa bwe mu ssaza eribeera limuweereddwa. Buli omu ku ffe tuyina amaanyi g'omutonzi, era nga we muwulira nti kyatulwa omutonzi, kino kiba kitegeeza ekisukkulumu era ekiweebwa ekitiibwa. Abaagala, bwe kityo bwe kiri. Mu ngeri eno twaweebwa etteeka okubeera nga tetuyingirira kusalawo kw'omwoyo gwonna ogubeera gutudde mu ssebabiina zaffe, nga newankubadde omwoyo ogwo wandisanga nga gwa bulabe nnyo eri abalala n'okulumya ye kennyini. Mu ngeri eno abaagalwa, mwaweebwa obuyinza okusobola okubeera nga mulondawo biki bye mulina okubeera nga mweyisaawo mu ngeri gye mulina okubeera nga mweyisaamu. Era ebiseera ebimu tubeera twagala okubeera nga tuteeka omukono ebintu ebimu ebiba bitagenda bulungi, naye tetusobola. Abaagalwa, y'ensonga lwaki mu ssebabiina yaffe eno Ssengendo Nattimba yamanyikibwa nnyo okubeera essomero erituddemu akatambi akatambi ak'olufungo lw'obululume obutakoma, n'ate nga bukoma. Ye mmwe mwakisalawo. Maama wammwe Nattimba akooye okubeera ng'abawa obuyambi. Era kino kyamuleetera okusobola okubeera nga asalawo yeggyeko emigugu gyonna egimuzitooweredde akaseera k'amayimusibwa oba ak'amakyusa nga katuuse, asobole okubeera ng'asenvula adde mu nsi ey'okutaano. Abaagalwa, mu butuufu ebbanga mu butonzi teriyina numbers, nedda. Emyaliro gye gyawukana mu mayengo okuviira ddala mu mayengo agabeera gatudde mu mwaliriro ogwo oba mu myaliriro egy'enjawulo. Mu ngeri eno omutonzi yawa buli mwoyo gwonna ekirabo eky'okwesalirawo. Emyaka egiyise nga tukozesa entegeera yammwe ey'obudde, ekirangiriro kyaweebwa nti tewaliwo omwoyo gwonna gukkirizibwa kubeera nga guyasa ebyokulwanyisa ebyannamuzisa mu bbanga ebimanyikiddwa nga nuclear weapons. Ensonga y'eno, emyoyo egy'eddembe egitaayaaya mu butonzi, emyoyo gino nga gibeera Gituddemu amagezi amasukulumu, gibeera tegyetaaga mibiri. Mu ngeri eno gitambula mu myaliiro egy'enjawulo. Era we gisisinkana embeera eno eya ebikakka ebyannamuzisa, bitawaanya obulamu bwagyo. Kubanga bo tebabeera na mibiri. Abaagalwa, kino tekikwatibwa ku mibiri, naye kikwata ku nsi etaggwaawo, ensi ey'omwoyo, kubanga gyo emyoyo gibeerawo butaggwaawo. Abaagalwa, buli mwoyo guli kitundutundu ky'omutonzi mu ssebabiina eno. Buli mwoyo guli bumu wamu nange, era nga buli kinnoomu wa kitiibwa era aweebwa ekitiibwa era yenkanankana era ayagalwa kyenkanyi, tewaliwo kusosolebwa. Buli kwetemamu kw'omwoyo gwonna kwa muwendo nnyo, era y'ensonga lwaki tukola kyonna ekisoboka okulaba nga tuyigga emyoyo gyonna oba emizimu egy'enjawulo gye muzze musuulasuula gisobole okubeera nga giddizibwa mu bumu, musobole okubeera nga mweddiza obulamu bwammwe mu ngeri entuufu, paka nga omwoyo gweddizza obutuukirivu bwago. Nga newankubadde gisobola okubeera nga kitwala enkumi n'enkumi y'emyaka. Abagalwa, okunoonyezebwa kw'emyoyo gino egigenda mu maaso kweyongera eri buli mwoyo gwonna, musobole okubeera nga buli mwoyo gutuukiridde era nga mutuukirivu. Kino kya muwendo nnyo, era buli mwoyo gwonna gwa muwendo. Abaagalwa, nga wenzize mbagamba nti buli sseŋŋendo zonna mu ssebabiina eno ziyina obusobozi obwa tekinologiya asobola okubeera nga aŋŋanga oba aziyiza okuteekebwako oba okubaluka kwa nuclear warheads oba ebyokulwanyisa ebyannamuzisa. Era nga baganda bammwe bangi bali mu bwengula okusobola okubeera nga batangira kino obutabaawo. Mmanyi bulungi nti bangi bayogera ku lutalo namuzisa olwa nuclear, naye njagala mbakakase abaana bange nti olutalo terulibeerawo era terugenda kukkirizibwa. Terugenda. Era nga tekiriba. Era newe kibeera nga kibadde, waliwo obusobozi bwonna bwe tuyina, baganda bammwe bwe bayina, osobola okubeera nga baŋŋanga embeera yonna. Mu ngeri eno ebyokulwanyisa bino ne birema kubeera nga bireeta obuzibu bwonna eri buli mutonzi yenna atudde ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, mwebale ku lwa byonna n'okumpuliriza. Kye njagala okubeera nga njogerako nate Kwe kubeera nga mbategeeza nti muli baddembe okumpita erinnya lyonna lye muyaayaana okubeera nga mumpita. Nja kwaniriza, nja kubaanukula n'amannya gonna. Abaagalwa, erinnya lyange ttuufu ligattibwa okuva mu nnanga ne langi ekimanyikiddwa nga tones and pastel colors. Mu ngeri eno erinnya lyange terisobola kwatulibwa. Ndi Katonda. Era bwe ntyo bwe ndi. Era nga oli wa ddembe okusobola okubeera ng'omuyita mu ngeri gy'oyagala okubeera ng'omuyitamu. Taata nakyo kikola. N'era nga we tuli bakalabirizi wa ssebabiina ze tuba tutuddeku, okutuyita CEO nakyo tesi kibi. Tuli bakyefuula. Tuli mayengo agatuddemu obwetengeredde bwa amayengo g'obwa Nnaalongo n'obwa Ssaalongo. Omwoyo Natimba era okutambulira mu linnya lye limu Gaya gwalondawo okubeera nga guyambala bunyama sseŋŋendo eno Natimba era nga gutuddemu amaanyi ag'obwa Nnaalongo. Era y'ensonga kituufu okubeera nga mumuyita Maama Natimba kubanga muwala wange. Okuviira ddala mu buyambi obwa jjajjammwe Kiwanuka, amanyikiddwa nga Sol, amanyikiddwa nga Sol, S-O-L, era nga gwe mwoyo ogwo ogutudde mu njuba, era ng'omwoyo ogwo gutuddemu amayengo ag'obwa Ssaalongo. Maama wammwe Natimba oba amanyikiddwa nga Gaya twakozesebwa okwagala kw'ekitangala kya Katonda okusobola okubeera nga tutonda sseŋŋendo eno n'obulungi obugituddemu n'obulamu bwonna obutuddemu, ebisolo na buli bwakabaka bwonna obugituddemu. We twamaliriza okutonda kuno, sseŋŋendo eno twagiyita Tera, ennimiro eyakaayakana eyo emanyikiddwa nga ennimiro ya Edeni mu bitabo byammwe. Abantu, ebisolo n'ebimera ebitudde kuno byali bimanyi bulungi obumu bwabyo bwe buyina era n'obumu bwabwe naffe, era nga nabo batonzi abatonda wamu naffe. Buli omu yalinga atambuliza obulamu bwe mu ddembe, era ng'atambuza mu bulamu obw'essanyu, era nga yali ayogera na buli kinnoomu mu ngeri ey'ebirowoozo. Abaagalwa, ebyennaku ebintu byatandika okubeera nga bikyuka, byatandika okubeera nga bikyuka, ne mutandika okubeera nga mukkirira mu buwonvu mu butonzi. Naye maama wammwe Natimba nange twayongera okubeera nga tubaagala, twayongera okubeera nga tubabudaabuda okuva ku mugigi omugigi omulala ne muyingira emigigi emirala. Buli kiseera twabeerangawo. Yenze gattaganyo lya buli kinnoomu. Okuviira ddala ku myoyo oba ku bitonde byonna ebitudde ku sseŋŋendo eno ne mu bitonde ebirala ebitudde mu kikula eky'enjawulo nga mwe muli ebisolo n'ebimera, byonna myoyo, byonna bituddemu amaanyi agatudde gonna mu butonzi, era nga bya muwendo eri nze, kubanga mwenna mukola obumu, mutuddemu amaanyi ag'obugezi gonna, muli wantu buli wantu wonna. Nga newankubadde mu bw'ennyama mwandiba nga temutuukiridde, ekyo kigenda eri ekyo ekyokubeera ng'otuukiridde oba obutuukirivu kibeera eri mutonzi, kubanga abeera atudde mu maanyi ag'okwagala era nga abeera endabirwamu y'amaanyi ago agakola obutonzi n'entegeera ey'obutonzi bwonna. Abaagalwa abaana bange, bintu bingi ebisomeseddwa ku nze, ebyo ebyakolebwa, era nga ku byo tebikola na makulu. Tebikola. Mulowooza mutya Katonda atudde mu kwagala ate nga era ye Katonda y'omu ow'obusungu? Mwe mulaba kikola amakulu? Buli mwoyo gwonna guli bumu wamu ku ddundiro eryange erinkola. Lwaki mpeera mpeereza ekitundutundu kyange mu kifo eky'omuliro nga bwe babagamba mu nzikiriza zammwe? Lwaki mbeera neeweerezaayo? Lwaki mbeera mpeereza abaana bange okubeera nga balimba abalala, okubeera nga batta abalala kubanga balina enzikiriza ez'enjawulo? Mwe mulaba kikola amakulu? Era kikola amakulu okubeera nga mufuna ebirowoozo nti abaana bange bonna nalondawo omu mu mwana wange nti yasaanidde era gwe mpita omwana. Mulaba kikola amakulu? Kitegeeza mbeera mmwe mbeegaanye. Abagalwa, mu bintu byonna ebyo ebyabagambwa tebyava mu birungo ebinkola, si ge mazima gange, nedda. Era nga siri bumu wamu nabyo. Mbadde njagala nsobola okubeera nga mbategeeza ekintu kino. Mu ngeri eno abaagalwa mbasaba mukirowoozeeko. Nsaba mukirowoozeeko kino. Okubeera nga ndi bumu wamu mu mutendera ogw'omutonzi kiba kitegeeza ndi mutukuvu. Abaagalwa, ku mutendera ogw'omwoyo ffenna tetusobola kwawukanyizibwa. Tewaliiwo n'omu ku mmwe abaana bange asobola okubeera nga ayawukanizibwa ku balala. Tewali. Mu ngeri eno Ffenna tukola obufuubayinira okusobola okubeera nga tutuukiriza n'okubeera nga tukulaakulana mu lugendo lwaffe. Mu ngeri eno, singa ffenna twali tutuukiridde mu butonzi oba mu bibiina eby'obutonzi, kino kye kireetera okubeera nga wabeerawo abagezi ab'ekisa abakola okusalawo okw'ekisa mu nsi yammwe. Abaagalwa, ekitegeeza nti nno obutuukirivu bukolebwa. Kino kitegeeza nti nno nnamula, naye ge mazima abaagalwa. Omutonzi nange twawukana mu makubo. Ensibuko y'ensibuko y'obutonzi bwonna yaliwo, era nga omutonzi ayina amagezi agamanyi ku buli mwoyo gwonna, ku buli kintu kyonna ekigenda mu maaso mu butonzi, naye teyeenyigira mu bulamu bwa buli kitonde kyonna. Teyeenyigiramu mu ngeri ey'obuntu, nedda. Mu ngeri eno abaagalwa, nze ng'omutonzi owa Ssebabiina eno mmanyi emyoyo gyokka egiri mu Ssebabiina eno kye gikola, era mu ngeri eno neenyigira mu ngeri ey'obuntu eri obulamu bwa buli kinnoomu, era nga buli kinnoomu muddamu essaala ye. Buli omu muddamu essaala ye, nga newankubadde wandifuna oyinza obutafuna ekyo ky'oyagala omwana wange, naye manya nti buli kiseera ofuna ekyo kye weetaaga okusobola okubeera nga osigala ku kkubo lyo ettukuvu eryo lye walonda ng'okozesa endagaano yo ey'omwoyo. Era mu ngeri eno bw'obeera nga osaba eri abalala, kiba kitegeeza nti obeera bumu wamu n'endagaano zaabwe ze mbeera mwakola, era ekyo ky'oluubirirwa okuva eri bo. Mu ngeri eno ebiseera ebisinga oli wa ddembe ng'omwoyo okusobola okubeera nga oddamu n'otereeza endagaano zo. Kituufu. Naye mu byonna saaweebwa kakunizo konna kakkomo, nedda. Mu ngeri eno nabangawo ekibiina kino kisobole okubeera nga kitambulira mu nkola ey'obuweereza eri abalala, era nga bangi ku ddendero lyange batambula bulungi na kino okusobola okubeera nga bayamba abalala. Naye abamu nabo tebeeyisa bulungi mu ngeri eno, ne babeera nga beeweereza nga bo. Ekirala kye njagala okubeera nga njogerako nti yenze eyateekateeka amateeka agafuga obulamu bwonna wano, ebya sayansi n'ebyomuzimu oba omwoyo biri bumu era nga bye bimu. Ekitangaala eky'okwagala kye kirungo eky'omutonzi, era nga tewaliiwo kulamulwa kwonna. Yenze eyateekawo okuwangibwa kwa buli kintu kyonna n'etteeka buli lyonna erifuga obulamu buno, era ng'omusingi gw'obulamu bwonna obw'ebitonde ebitudde wano n'ebyo byonna bye bibeera bikola biviira ddala kuva mu mayengo n'amaanyi agatudde mu butonzi obukola sseŋŋendo eno. Abaagalwa, mu ngeri eno ateekawo amateeka agafuga obwakitindira oba obumanyikiddwa nga electrons mu Runyaanyimbe, amateeka agafuga obwa ssewaswa obumanyikiddwa nga photons mu Runyaanyimbe, amateeka agasikaganya ebyo ebifaanagana, amateeka agafuga ebyetengeredde n'amateeka agali mu kkoowe lyerimu mu butonzi. Bingi bino byatandika okubeera nga bizannya mu bbanga lino era nga bye bikola obwesedde obw'ebyo bye muyitanga ebiwonvu n'ennyanja ezo ezitudde mu biwonvu eby'ebifo bye mulimu. Mu ngeri eno nazimba ebbanga eriri nazimba ebbanga eriri nazimba ebbanga eriri mu namuziga ey'obutonzi erisika buli kintu kyonna okusobola okubeera nga kitudde mu bumu era ne mukiraba nga we kiriwo. Abantu abo bonna abasobodde okubeera nga bakulaakulanya tekinologiya ebiseera ebisinga mujja kwewuunya nga baali babaddeko mu bifo ebyo ebitudde mu biwonvu bya sseŋŋendo ezimu oba mu continents ezibeera munda wa sseŋŋendo, kubanga ebitundutundu ebimu bibeera bizibu kubeeramu. Naye ensi zino ez'omunda zaalondebwawo okubeera nga ebifo ebibeera bituddemu nga ebifo eby'enkizo ebituddemu obutukuvu ku sseŋŋendo. Abagalwa, abo ababeera mu nsi ey'omunda be balirwana bammwe abakolagana wamu ne sseŋŋendo endala ezituddemu tekinologiya ow'ekika ekya waggulu, era nga bano batambulira mu bibuga ebituddemu era ebirungi okuzaama ebiri mu sseŋŋendo nattimba munda. Abagalwa, etteeka erimu ligattaganya buli kintu kyonna mu ntambula yaakyo mu butonzi. Kino ne kibayamba oba ne kiyamba okusobola okubeera nga ebitonde, ne kiyamba ebitonde obutakuubagana, era ne kiyamba buli bulamu okubeera nga buweebwa akakisa okweyubula. Mu ngeri eno obulamu munda ya sseŋŋendo busobole okubeera nga bukulaakulana. Kituufu mmanyi waliwo oluusi wabaddewo obukuubagana, okukuubagana ne kubeerawo, era nga kino ne kikosa n'abantu ababeera batuula mu sseŋŋendo eno. Naye kino tekibeera nga kiva ku tteeka lino, nedda, kiva mu bikolwa ebya abamu ku ddundiro lyange abeeyisa obubi ne babeera nga bateekawo obukuubagiro buno. Naye sikkirizibwa kubeera nga nnyingira mu ebyo, kubanga Ekyo buli mutonzi kyalina okubeera nga ayitamu, era nga buli mutonzi yenna yaweebwa ekirabo eky'okwesayirawo asobole okubeera ng'akikozesa mu ngeri ennungi era ennungi okuzaama. Abaagalwa, kino kyabeerawo paka omwoyo gw'ekizikiza oba egy'ekizikiza we gyava ku mulamwa. Mu ngeri eno akavuyo kateekebwa ku sseŋŋendo oba akavuyo k'ekizikiza kateekebwa ku kibiina kino, kibiina kyaffe kye tulimu. Era akavuyo kano ak'amayengo gano ag'ekizikiza ke muyita Sitaani. Abaagalwa, oyo gwe muyita Sitaani ge mayengo ag'ekizikiza agabeera gawundibwa eri oba agabeera gamulisibwa eri sseŋŋendo oba eri obutonzi. Mu ngeri eno waliwo n'amateeka agafuga obwessedde bw'obutonzi okuviira ddala mu bwa Musoke, mu bwa Mukasa, Ssekiriba kya ttaka, mu bwa Kiwanuka, n'engattaganya y'obusatu mu butonzi. Abagalwa, bwe bityo bibiri, era nga tewaliiwo sseŋŋendo ndala zikkirizibwa kubeera nga ziyingira mu byafaayo oba mu nteekateeka za sseŋŋendo endala okuggyako nga waliwo ekyetaagisibwa ku lw'obulungi bw'emyoyo. Buli mwoyo gwonna guweebwa ekitiibwa nga tetusosodde mulungi oba mubi. Abaagalwa, mateeka mangi gayamba okusobola okubeera nga gakwasaganya ebyo ebitondeddwa mu ngeri engeri enkolerere, era engeri n'emibiri gyammwe girina okubeera nga gyeyisaamu. Kambawo ekyokulabirako. Enkolagana ye oba obumu bw'enkwaso ne eggi eri obutonzi liyamba okubeera nga likuza omwana munda w'omukyala oba w'ekitonde ekyo ekifaanagana. Ensonga lwaki akasigo aka kalidaali kakulamu omuti gwa kalidaali. Etteeka eddala lye ly'okuyogerezeganya, nga mwe muli okubeera nga mukozesa okuyogerezeganya n'ebirowoozo. Kino kiwa buli mwoyo gwonna okubeera ne frequency oba n'amayengo ag'enjawulo agatafaagana na g'abalala. Era kino kiyamba buli mwoyo gwonna okusobola okubeera nga gufuna obuyambi okuva eri amayembe agabaluŋŋamya, n'okubeera nga mukoleganira wamu ne omutendera gw'amayembe ku mitendera egya waggulu n'abo bonna ababaluŋŋamya, abo abayamba okusobola okubeera nga baddamu buli mwoyo gwonna gye gubeera gwetaaga mu lugendo lwagwo. Abaagalwa, bakozesa amayengo gano agatafaanagana na mwana wange mulala yenna mu mwoyo okusobola okubeera nga batuuka eri mmwe abaagalwa, era basobole okubeera nga babayambako mu ngeri yonna gye mwetaaga. Abaagalwa, y'engeri amateeka we gakosa mmwe abaana bange. Naye mwe nga mmwe mulina ekyokusayirawo oba kye mulina okubeera nga musalawo nga mmwe. Nagattamu okubeera nga mufuna okuluŋŋamizibwa kw'omwoyo gwammwe, kibayamba okusobola okubeera nga mufuna ssenga w'omutima gwammwe, okufuna okuyimusibwa n'okusongebwa mu lugendo lwammwe olutukuvu. Kino kibayamba okusobola okubeera nga mwebongera mu buyambi obwo bwe mwetaaga, era kibayambye okusobola okubeera nga mutambulira mu biruubirirwa by'emyoyo gwammwe n'enteekateeka zammwe ez'endagaano zammwe ez'omwoyo ze mwakola nga temunnaba kubeera nga muzaalibwa. Kino ne kibeera nga kibateerawo omuwaatwa ogw'okuggula oluggi olumu oba okuggala oluggi olumu olulala ne luggulibwa. Abaagalwa, etteeka eryo eribayamba okusobola okubeera nga mugattaganya amaanyi g'omwoyo gwammwe ly'etteeka eriyamba okusika amaanyi g'entegeera yammwe ey'omwoyo okusobola okubeera nga giyambala bunyama oba gayambala bunyama, kubanga amazima gonna gamanyikiddwa omwoyo gwammwe. Abaagalwa, ekyo kye muyita obululume ly'etteeka eriva ku by'osiga by'okungula. Abaagalwa, kuno tekubeera kubonerezebwa, nedda. Kino kibeera kikuyamba okubeera nga ofuna obwetengeredde mu bulamu bwo, osobole okubeera nga weeyubula nga ggwe. Etteeka erisinga okumanyika era erisinga obulungi ly'etteeka eryo erisika ebyo ebifaanagana. Abaagalwa, nga mukozesa amaanyi ag'okuteeka essira, nga mukozesa ebirowoozo byammwe n'empulira yammwe, kibayamba okusobola okubeera nga mufuna entegeera ey'awamu. Kino ne kibayamba okusobola okubeera nga mufuna okubeera nga muteeka essira eryo eribakwasaganya awamu oba erifaanagana mwenna. Ekitundutundu ku tteeka lino temukimanyi mu kaseera kano. Ebimu amayengo g'ebirowoozo n'empulira eri buli kinnoomu ku sseŋŋendo ng'okutwaliza awamu kiyamba nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga kitegeeza kiki ekinaabeera mu nsi yammwe. Etteeka ery'ekiruubirira liwa ebiruubirirwa byammwe amaanyi. Era kino kibaawula okubeera nga mweyawuza okuva mu maanyi ag'ebikolwa. Etteeka ery'obutukuvu lireeta ekisa ne lirobera ebibamba obutabeerawo. Kino ne kiyamba okusobola okubeera nga kikwasizaako emyoyo gyonna egiyita mu bulamu obw'okusika omuguwa bwe babeera nga basabye obuyambi. Abaagalwa, waliwo amateeka agamu, amadiini agamu ge batafuta nga babagamba ku bulamu obubeerawo ng'omaze okufa. Babagamba ku kulamula oba olunaku olw'obulamuzi nekyo ekyokusalawo, ne babagamba ku ggulu ne geyeena eryo eritaggwaawo. Abaagalwa, bino byonna byangu. Omubiri we gufa, omuntu adda mu mubiri ogwa kibirizimu ogumanyikiddwa nga etheric body. Bwe gutyo bwe kiri. Omubiri guno gubeera bumu wamu n'ensi ey'omwoyo. Ensi ey'omwoyo, omwoyo ogwo we gubadde mu bulamu bwe bumu, mu bulamu obwo bwazze akuŋŋaanya, era ne libeera nga etterekero erya obulamu obwo. Obulamu bukuzibwa muzimu oba mubirizimu buli we gukula, okusobola okubeera nga gubayamba okweteekateeka, musobola okubeera nga mudda mu bulamu obuddako obw'omubiri. Abaagalwa, lino si tteeka, naye ndowooza lyandibadde limu ku baana bange ab'eŋŋanda zange abatudde ku sseŋŋendo eno. Musse ekikoowe ekyebuziba, era mubeere bumu wamu n'obutonzi, mubeere bumu wamu n'oluyimba olw'obutonzi. Kino kijja bayamba okubeera nga bibajjamu ebyo byonna ebibazitooweredde, kibayamba okusobola okubeera nga amayengo geebongera mu ngeri ennungi mu bulamu bwammwe, muleme kubeera na ndwadde na bulumi. Bwe munaakola ekyo abagalwa, kijja bayamba okubeera nga muzigula omuwaatwa ogw'obubaka okuviira ddala ku mutendera gw'omwoyo gwammwe, kibayambe okubeera nga entegeera eno n'obubaka butuuka eri entegeera yammwe. Abagalwa, kino kyetaagisa okubeera nga buli kiseera ofuna entegeera ey'okussa mu ngeri entuufu, era n'okwebuuza ekibuuzo, neewulira ntya nga nze atudde ku sseŋŋendo Nattimba ku kyekyo kye nkola? Era weebuuza ekibuuzo ekirala nti oli ofuga ebirowoozo byo? Ofaayo? Oli mwesimbu? Oli wa kisa? Oli musiimu era osiimibwa? Kyanaku nti bangi ku ddindiro lyange tebaliina, era abo b'oyita ab'ekizikiza. Abaagalwa, tebagenda kubeerawo bbanga ddene, tebagenda, nga newankubadde eggye ery'ekitangaala oba be muyita abo abayambala enkofiira enjeru bali kukola kyonna ekisoboka okulaba nga baggyawo byonna kasasiro ow'ekizikiza abadde atudde ku nsi eno. Mu ngeri eno basobole okubeera nga bataasa ensi eno okuva eri omugigi ogw'ekizikiza ogubadde omuwanvu omuwanvu ennyo okuzaama, ng'ekizikiza kibadde kyatuula ku nfeete era nga kye kifuga ensi eno. Mu ngeri eno kisobole okubeera nga kizzaawo omusingi ogwo ogutudde mu kwagala, ogwo gweyongera okubeera nga guzimba oba ogunaayamba okubeera nga guzzaawo ennono, ebyentegeera, ebyenfuna, ebyenfuga na buli kintu kyonna kye mwetaaga mu bulamu buno. Abaagalwa, ekitangaala kingi ekyetaagisibwa okusobola okubeera nga kisaasaanirizibwa okuva eri amagezi gammwe, ebiruubirirwa byammwe, n'okufuna okutegeera n'okumanya okuwa ekitiibwa buli kinnoomu. Mweyongere okubeera nga muvaamu ekitangaala kyammwe kisaasaanire eri buli kinnoomu okuviira ddala ku mitendera egya waggulu. Ŋŋenda kuddamu ebigambo bye nayogera mu mwezi ogwa January, kubanga birungi oba birungi nnyo okubeera oba byetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Abagalwa, buli kiseera nayagala nnyo okubeera nga abaana bange oba ab'eŋŋanda zange ku Ssengendo Natimba batambulira mu ddembe, nga batambulira mu kukolaakolana, nga batambulira mu njawukana ezo ezibakulaakulanya mu bulamu bwabwe. Nayagala nnyo abaana bange ab'abantu okubeera mu kwagala, okubeera nga bawa ekitiibwa buli kitonde kyonna n'obutonzi bwonna, okubeera nga bategeera nti buli kinnoomu ali bumu wamu ku nze, musobole okubeera nga mukuuma obulungi n'omuyiiko ogutudde ku Ssengendo eno. Kino kye kinaabayamba okusobola okubeera nga mufuna obulamu obutuukiridde bwe njagaliza eri buli kinnoomu, eri abo bonna abeewaayo okusobola okubeera nga mujja wano. Abaagalwa, muli wano ku mulimu, you're in a mission, era nga mukola omulimu omulungi okusobola okubeera nga muyimusa ab'eŋŋanda zammwe okwetooloola Ssengendo eno, basobole okubeera nga bazuukuka, basobole okubeera nga batonda ensi eya Ssengendo etudde mu mugigi ogw'obwa zaabu oba ogw'obwamukasa nga mmwe mukiyita Abaganda. Abagalwa, okusiima okwa maama wamwe Natimba nange tekulina kkomo, naye abaana bange abagalwa, njagala obulamu bwammwe bubeere nga mubuyimusa okusinga omulimu gwammwe. Muzanye, museke, muyimbe, muzine, munyumirwe, nywegere omuti, kubanga naye mutonzi era omu ku mwana wange. Mweyagale, mwebale mwenna abasobodde okubeera nga mufuna obubaka bwange, era neebaza omulongo obw'omwoyo Matiya okukkiriza okusobola okubeera nga muyisaawo obubaka bwange olunaku olwaleero. Nkyayaanira eri abaana bange okwetooloola Ssengendo Natimba basobole okubeera nga bampulira we njogera eri bo mu ngeri ey'obuntu, kubanga buli kiseera kino nkikola buli lunaku mu mitima gyammwe, naye manyi akaseera akamu akajja balituuka ne bakifuna. Kanzirize akazindaalo Matya. Bwebale nnyo Katonda, era nga twebaza okusobola okubeera nga okoze kyonna ekisoboka okusobola okubeera nga otuwa okutegeera n'okumanya n'ebigambo byo ebyo ebiyimusa okusobola okubeera nga bikwata eri obulamu bwaffe. Abaagalwa baganda baffe abatudde ku Ssengendo eno Natimba, njagala okubeera nga nziramu ebigambo bya Katonda. Muzanye, museke, muyimbe, muzine, munyumirwe, muwambaatire emiti, mweyagale. Emyoyo gyonna era ebitonde byonna eby'ekitangaala okwetooloola Ssebabiina eno yonna bajaganya ku lwammwe, ku lw'olugendo lwe muli okubeera nga mutambula nga musenvula ku Ssengendo Natimba, era nga weebali okusobola okubeera nga bawawanirira mu maanyi ag'okwagala okutaliiko bukwakulizo n'okwagala n'eddembe. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.